Omukulembeze gwanga yewe kakuta Museven akoze enkyukakyuka mba RDC kalungu abadde omumyuka wa RDC kitundu ekyo amujeyo na amusikiza Haji Njuki Norumbabali nsubuga musafaru katuwe bye kalungu okusinzira ku bbaluwa CBS eyobujjajja gyerabyeko eno nga yawandikiddwa Haji Yunus Kakande omuwandiisi wa ofiisi ya pulezidenti enkyukakyuka ezikoleddwa ziraga nti abadde amyuka omubaka wa gavumenti atuula e Kalungu Miriam Mugisha Kagiga ajjiddwa mu Kalungu n'atwalibwa mu kitundu ekitanategeerekeka ole Kalungu ne bateekayo abadde amyuka RDC owe Masindi Haji Nuru Njuki Mbabali kyokka amawulire agali mu nkubo galaga nti abadde deputy RDC wa Kalungu Kagiga Miriam Mugisha harabika agenda kusindikibwa Ntebe CBS eyobujjajja olubaguliziddwako ku nkyukakyuka zino eyogeddeko ne Haji Nuru Njuki Mbabali ono asuubiza okukolagana obulungi ne bannakalungu saka abakulembeze mu kitundu kino okutuusa obuweereza ku bannakalungu n'okutuukiriza ebigendererwa bya President Museven mu kitundu kino ekye Kalungu era nkakasa nti abakulembeze bonna ky'omukiso mulungi abantu bonna ambade nabo honale busempijja nali naye ku district nganze ndi kansala kunya afuna lebo minister omchala sekindi era naye twali naye nga naye kansala kati be bakulu ba district yabo bahona lebo bana abalala abaliyo nga sewungu oyo tujja kwatagana naye kubanga naye twagala abiringa atwegatta ku bulungi nkakasa tujja kola bulungi sina bakuyingira mu office naye nga kumande nsubira insha Allah nginda kutugenda ku handover subulu kubiranga nyingira office tukole bulungi tujja kola bana Kalungu njagala munesige ye abadde deputy RDC wa Kalungu Miriam Mugisha Kagiga ategezeza nti agezezaako okumalawo entalo na dalezi ebyobufuzi mu kitundu kino ekye Kalungu n'agamba nti wadde avudde Kalungu naye omutima gusigadde Kalungu kakati nange jenaba ngenzi nja kusigara mu Kalungu kubanga nange Kalungu omukorera ngureseyo ndi nabi emikwano ndi na mikwano jange ate ndi nange projects zange kubanga ndi murimi mbade nakatandu okusiga omwanyi gwange okusimba omwanyi gwange nakasimba n'emiyembe awo sija kuvaawo kubanga olekawo omukura gw'abana Kalungu webale nnyo nsuga mu safari omyuka w'okubiri owa Katikkiro wa Buganda ekitiibwa Robert Wagwansibirwa akuutidde abalimi bafube okugatta omutindo ku bibalima baba baakubifunamu bino ekitiibwa Wagwansibirwa abyogeredde ku kyalo Bweya Buligo Ssese bwabadde alambuzibwa ekyuma ky'emmwanyi ekyazimbiddwa okujuna abalimi okutindiga ng'olw'e Buddo gye badde batuwala emmwanyi okubakase ekitiibwa Wagwa yibazizza Paul Semanda olw'okulowooza kutumbula ekirime ky'emmwanyi mu ssaza Ssese n'ateekayo ekyuma ekisookedde ddala era nze ndi musanyufu ku lw'ab'e Ssese nti twabaddewo kyuma ku kizinga kyonna kisitula mmwanyi njagala okuyozayoza mwami Paul Semanda n'omukyala wamu n'abantu b'e Ssese okufuna ekyuma kino kubanga bwe twogera okugatta omutindo ku mmwanyi tekita sikusika busisi kyokka okuviira ddala mu kuzinoga bw'ozaanika ku ttundubaali oba ku kiwembe ogaseeko omutindo bw'ozitereka ogaseeko omutindo okuzisunsula nga kati n'oba nga totunze kibooko ng'otunze kase oba ogaseeko omutindo kati bw'otunda kase wano engeri gye muyina empeke nnene ate n'ofuna sente za nkizo mukuweyamu ne Paul Semanda nanyini kyuma ekyategeezezza nti mu mbeera y'ensi okukyusa amaaso eri abavubi nabo basazeewo okukyusa enfuhakano wadde nga bakyasoomoozebwa olw'abangi okuggyako ettaka naye baaliwa bamusiga nsimbi nti kyokka waliwo n'abawulidde omulanga gw'embuga ne badda kulima emmwanyi naye kakati wano kyongedde okukendeeza kosi ezo ate kisuubira kijja kwongeramu obungi bw'emmere mu kitundu obungi bw'ebirimisibwa kubanga nabyo bino bigimusa ate n'okwongera abantu okwagala emmwanyi nga tuvudde Ssese abasomesa mu masomero ga gavumenti naddala ga primary mu disitulikiti y'e Ssembabule beeweze obutadda mu bibiina kusomesa okutuusa nga gavumenti etuukiriza eky'okubongeza omusaala wadde ng'omubaka wa gavumenti eruddeeyo ovuva ku lunaku olwokusatu wiiki eno abatuukamu ng'abeegayirira baddeyo basomese
abasomesa abama somoga artsi sabiti eno na bata niko kwekalakasa nga bawakanya government okwongeza ka abasomesa ba science bokka bone bidabira akulibe ekibiina ekitaba abasomesa mu district ye Sembabule Male Matthew agambye nti akedimo kabwe kakyagenda maso kenda abatambudde naffe bayisiridde mu diwano bayono bagudde ebigezo nenkoona nekola ki nenywera derafo tukyali ku mulamwa tukyali ku course bamembazi baffe tebalina kutisatisibwa ababanafu b'obwongo mbaliki tebabula mu kibiina wabeerawo abayita n'abagwa abo bagudde ebigezo okuva olwokusatu amyuka omubaka wa pulezidenti Sembabule Were Yahya abadde ataraga amasomero gonna aga primary ne secondary era kyamubuuseko okutuuka ku masomero agamu nga waliyo omukulu wa ssomero yekka ng'abaana bazannya ate nga mu masomero amalala offices abadde nsibe ng'eriyo omusomesa omu yekka RDC Were Yahya bw'atyo yegayiridde abasomesa badde ku mirimu amasomero agamu abasomesa twabasanzeeyo nga n'abayizi gye bali amasomero agamu ng'abasomesa tebaliyo aba arts ng'abayizi bwe bali era ng'abamu bazannya abamu nga bali mu bibiina kye twakoze twayogedde n'abasomesa n'abayizi ne tubabuulira bajje basome era ensonga ze twaluteekako essira okubiriza tusaba abasomesa bakomewo basome. Government yesabiddwa okuseesaganya n'abasomesa kiyamba abaana abamaze emyaka kumpi ebiri n'omusobyo nga tebasoma bakozesa omukisa guno baddemu okubangula abaana b'eggwanga. Prose Nalugo yabirina Musinya Dr. Richard Kayondo nga ye Vicar General w'essaza lye Lugazi yasinzidde ku St. Charles Lwanga Bukerere Secondary School nga bakuza olunaku lw'essomero n'agamba nti wadde nga abasomesa balina ensonga ebikalakasisa naye abaana nabo abamala ebbanga nga tebasoma basaana okuyambibwa nga ekirina okukolebwa yenteeseganya olwo embeera esobole okudda mu nteeko. Egamba otuneerudda n'erudda n'ogamba nti kati akeedima bw'oneedima okay omwana n'atafuna ate ekyo kiba kibi naye ate nga twandisabye nteeseganya abasomesa bakwatagane nabe ne ministry balabe engeri ekintu kino gye ki tunulwamu kubanga munanga abaana bafiiriddwa emyaka ebiri tebasomye ate nakati bongere obutasoma sikijja kuba kirungi naye ate nga n'abasomesa balina ensonga yaabwe. Musinya Kayondo era yasinzidde wano n'akuutira abayizi bulijjo okweyisanga obulungi basobole okufuuka ab'omugaso gye bujja ssaako abazadde okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe mu kugonjula abaana. Kalanta nekola bulungi nevaamu ebibala ebirala bingi omukama ajja kukuwa emikisa mingi bw'obanga oli mulungi mu kubala talanta yo funayo abalungi abalala b'okubala basatu oba oli mulungi mu science kwata ku banno atuli bamativu era papa atugamba nti essomero ekatuliki okubanga yakuyiga omwana ate n'otandika okukola ebikyamu eyo toli mu ssomero katuliki bwe njogera nakusomero katuliki mba njogedde ne ku masomero amalala. Omukulu w'essomero Edna Constance Namugalu yasinzidde wano n'ategeeza nti yadde nga wakyaliwo okusoomooza mu nsomesa eno empya emanyiddwa nga new curriculum naye bakizudde nti singa eba egenze mu maaso yakuyamba abaana bangi okuzuula ebitone byabwe. So mwana bw'agenda era kituyamba okulaba okuvumbula ebitone byabwe oyinza omwana ayinza okugenda ng'olaba ali awo yegeyege naye eventually ogenda okulaba ng'omwana avuddemu ate nga kikakikola nakwagala kujja kusaba abasomesa baffe obeera okwataganyizaako abaana bano okutumbula ebitone byabwe kubanga ensi eno gye tulimu bayinza obutasobola kufuna bya mirimu gino. CBS FM ey'obujajja Prose Nalugo Mukono Mukyaggwe. Gavumenti ya South Korea ng'eyita mu kitongole kyayo ekya Korean International Cooperation Agency KOICA etadde akawumbi kalamba mu bannayuganda okutumbula ennima ey'omulembe ate ng'ekuuma ettaka. Bino byogeddwa ambasada wa South Korea mu Uganda mu bubaka bw'atisse omukungu kitebe kya South Korea mu Uganda ayitibwa Joy Hun Choi ng'asisinkanye mu batuuze mu ggombola ssatu za disitulikiti y'emityana okuli Namungo, Ssekanyonyi ne Bulera ng'ensinkano eyo ebadde ku ssomero lya Kabulongojo Primary School mu disitulikiti y'emityana. Joy Hun Choi ategeezezza nti baagala abalimi bajjumbire enteekateeka ey'okukozesa nnakavundira n'ebigimusa ebitoonoona ttaka wamu n'okukuuma obutonde bw'ensi.
We have already several different kinds of the mindset program and then organic farming. No, not only organic, but agriculture project. Do you know that NFLC, National Farmer Leaders Center? This is also well funded by the Korean government. South Korea. Yasindika ekibinja ky'abakugu mu by'okulima batendeke bannayuganda babeere n'emmere emala n'okugitunda okulwanyisa obwavu. Abatuuze baganyuddwa mu nteekateeka eno bakulembeddwa Musibakula Charles Nakiganda Hajara ne bategeeza nti okufuuyira ebirime n'ebigimusa nga beeyambisa ebigimusa eby'obutonde oba nakavundira nti kikomezaawo obugimu mu ttaka okuva lwe baatandika okwettanira enteekateeka eno. Ttaka lyennyini lyali nga lyonoonese ng'era katugeze mu bitundu ebirala nga bwe bifaanana era ettaka tindo gwalyo obugimu bwaliggwamu. So abasajja bano bwe bajja baatandika okutuyigiriza okusobola okubeera n'amazzi ku nnimiro zaffe. Tulina enteekateeka esimba emiti tuzzeewo embeera yaffe yaliwo edda nga tusobola okufuna obulungi enkuba olw'emiti okubeera emingi. Ate n'emiti egyo gituyambira ddala okuba nga giyongera obugimu mu ttaka lyaffe. Amyuka Ssentebe wa disitulikiti y'emitala Nassali Ann Mariam avumiridde abavubuka abatayagala kwegatta ku bintu nga bino ebiyinza okubayamba nga balwana kufuna mmere ya leero. Bo abakozi ba gavumenti abakulembeddwa akulira abakozi n'ebyemirimu disitulikiti eyo Goloba Isaac ne ssaabaminisita ne ssaabalimisa w'emityana Daniel Seremba balaze essuubi mu nteekateeka eno empya ne bategeeza nti mu bbanga ttono bajja kuba n'emmere emala ate ng'ate bayamba n'ebitundu ebirala n'okufunira abatuuze emirimu. Oluvannyuma lw'akakiiko k'ebyokulonda okumaliriza okuwandiisa abakyala ku byalo, abakyala mu kibiina ekya National Platform Entebbe bakoze alipoota mu batadde okusomozebwa ku bayiseemu n'okuwanjagira akakiiko k'ebyokulonda katereeze. George William Akoze katuwa ebisingawo. Okumu ku kusoomoozebwa abakyala b'ekibiina kya National Unity Platform Entebbe kwe balaze nti tebaasomesebwa kimala mu nteekateeka y'okwewandiisa ku by'okulonda kwabwe ng'abakyala ku bifo we baba bagamba okwewandiisiza ng'abamu bagaanibwa ssaako abakozi b'ekitongole ky'ebyokulonda obutakuuma budde obwo obwabaweebwa okukoleramu emirimu. Akulira abakyala mu kibiina kya National Unity Platform Nabatannamuli Joyce zino n'ensonga endala zaategeezezza CBS oluvannyuma lw'okumaliriza okukunganya alipoota eno. Twatunula ku kalenda Electoral Commission baatulaga nti Electoral Commission yeyina obuvunaanyizibwa obwo obw'okusomesa naye tetwamanyako wa we baasomeseza bakyala kuba kyatukakaseeko ng'ekibiina kya National Unity Platform. Ate okwongeramu okukola drive okukunga abakyala okugenda okwewandiisa nga naye abakyala balina ebibuuzo nga bino: lwaki twewandiisa, ffe tumanyi twewandiisa dda, ye biki bye tugenda okulonda, gwe tulonda agenda kukola mulimu ki? So okwo kusoomoozebwa tusanze kungi. Mu ngeri emu Namuli ategeezezza nti newakubadde nga akakiiko k'ebyokulonda kamaliriza okuwandiisa abakyala kasaanye kateeka amaanyi mu kusomesa abantu ku nteekateeka y'okulonda kuno. So okuwanjaga kwange kuli eri gavumenti n'ekitongole eky'Electoral Commission bateeke ssente ezimala mu kusomesa abantu lwaki balina okulonda naddala akalulu k'abakyala emyaka gyonna kindaze nti kabadde kalekeddwa mabega. Ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Akoze Entebbe. Omubaka akiikirira lw'emyaka mu Parliament Third Ward Ssekikubo alabudde abasaatuusi abeesumye okubba ettaka ly'amasinzizo n'ery'Obwakabaka nti si baakubagumiikiriza naye baakukwatibwa ku nkoona. Omusasi waffe Mbaraka Ssebufu Junior akatuwa ebisingawo. Omubaka Theodore Ssekikubo asinzidde ku kyalo Kasebwera mu disitulikiti y'e Bukomansimbi mu kwabya olumbe lwa maama wa Faaza Kaberuka Paulo nga Faaza oyo muweereza mu disitulikiti y'e Ssembabule. Oyo agambye nti bo ng'abakulembeze baakuggyayo n'ag'omu buto okulaba nga bagobaganye baakaggwa ensonyi abasaatuukira ku ttaka nga tebaatidde baasaatuukidde ne ku ttaka lya nnyinimu nga bwe biwulirwa e Ssembabule. Asabye bannaddiini nabo obuteetiiririra baveeyo baatuukiriza abo abaagala ate n'okubba ettaka ly'amasinzizo. Ekkereziya naye eri mu mayengo agamata eyo waffe enkola ebangasi
ukukula waga sango sango bakati kistine baba kuata ni baba cheka mukomera ni baba kula ke misango abanene mwebali umuli yake mwebuli nange nga sechuko sija kutitira nja kubira wa munawe musongeyo iyo kuzao itakalikirizia aba kulembeze bukoma simbinga aba kulembe duwa musentebe Fred Nyenje Kayira bobe yami ntiruberera bakutambulira nga wamu ne bannaddiini kosa abakulembeze ab'ennono Reverend Faza Kaberuka Po ku lwabanne ategeezezza nti bo ng'ab'enju bakwatagana ne bafaza wamu n'abasista mu kigo ekibatwala okulaba nga bongera okutambulira ddala mu bigere bya maama waabwe nga bajja kubaako Faza omusomesa w'eddiini wamu n'abaana bakateeyamba abaana abaweebwa abasista n'abafaza be banaaweerera olwo nabo babeere nga baliko munnaddiini gwe baweeredde. Mwibali nyomu sasofe mbalaka sebofu. Ngebula mpali mpaka zempira jama sasaka Buganda. Jigulwewu mchisawe cha Masaka Recreation Ground. Omami waka baka uwesa za Maugula. Tongo zulu chiko ludukanya timu ya Maugula. Motesa Salongo Muhammad Selwada. Uluchiko lwa tongo za. Kuliko katelega Othman. Mwana Adamu. Ye team manager. Tesefu kachizito Jozito. Ye sentebo wa timu. Ombaka wa Maugula North Shatis Mosherure kutesa ye muima wayo. Abala ye mbako mchala Mary Begumisa wa welfare. Ate Michael Kagoye amyuka sentebe akola kubyensimbi. Jumba Dalaos amyuka sentebe webye chikugu. Omwandisi Mbuga Swaibu. Chitunzi wa timu ya Joseph Sebyazi. Ate Ashura Nahakande ye muanika no webya maulile Patrick Zimulinda. Oluchike na luliko DPC Wesembabule Banali Mugirwa ya kulide vio kweli ndate Kao Malik Mahaba wa protoko nga amiu kibwa Haj Elias Kasozi ngonono ye speaker wa district David Kasibanti ne Judy Kaseke ndebe bavu na njiziba kubye ntambula ato kunga abantu ye Bishop Jackson Murungi Nabalala Moteisa Salongo Selwada Muhammad Bwati asabye oluchiko kutuukiriza obuvunaanyizibwa okulaba nga ttiimu eno ku mulundi guno ekolawo ekyenjawulo. Maugula eri mu kibinja B ne Buddu, Buruuli, Kyaddondo, Singo ne Buvuma. Maugula yakugulawo empaka ne Buddu yanakusa omwezi abiri mukaaga omwezi ogw'omukaaga mu kisaawe kya Masaka Recreation Grounds nga Ssaabasajja Kabaka yasiima era yasuubirwa okuziggulawo. Oluchiko oluvunaanyizibwa ku ssako n'obwegassi mu ggwanga olwa Cooperative Society lutaddewo akakiiko k'abantu bana okuddamu okuwandika bammemba bonna abatuufu ab'ekibiina ekigatta abalimba ebikajjo mu Greater Mukono ekya Mukono Sugar Cane Outgrowers Society Limited mu kaweefube w'okumalawo endooliito mu kibiina ekyo. Embeera eno ezzeewo oluvannyuma lwa bammemba ku kibiina kino okutabuka nga baagala okumanya ensimbi zaabwe esiringi 500 ezibajjibwako buli lutikka kye zikoze na wa gye zitwalibwa. Tetujja kukkiriza mbeera yonna ya kwongera kugenda mu maaso kulonda bakulembeze nga tetumaze kutegeera nsimbi zaffe ezatusalwako 500 wa gye ziri nga mu mwaka tusubira okubanga tufuna milioni 4.5 mu myaka 5 ogibanga gyali gibadde giweze twandi bali tuteeka okubanga tulinda bilioni 2 mwe milioni 2.5. Mu lukiiko lw'abeegasi bano lwe batuuzizza kugombola ekawolo mu Kyaggwe Magumba Moses akiikidde Registrar wa Cooperative Societies ategeeza nti kabasooke bazze enkalala z'abammemba obujja bamanye omuwendo gwa memba abatuufu era bamalibwa okusika omuguwa okw'amaanyi okuli mu balimi abo. Twafuna okwemulugunya okuva mu bammemba b'ekibiina nga bangi nga bawerako olw'ensonga nyingi nga mwe muli nti akakiiko akadde kaliko kaluddewo okutuuza enkiiko kye tuyita AGM oba an AGM meeting ensonga eyokubiri neba nti basalibwako sente bobe zibaga nti ziri mu mateeka bazisalibwako sikawo n'ensonga endala nyingi zibalisitinga. Akachi akalondeddwa akakulemberwa Baraza Samuel Kagenda kaakano kagatiddwa ku kakiiko ak'ekiseera akakulemberwa Julius Katereevu Muyimba Ismail Dembiru Pade era bano beeyamye okukola obutaweera okulaba nti bafulumya olukalala lw'abammemba bonna kibayamba okutereeza byonna ebyasoba. Bannaffe ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda mwebale nnyo okuwuliriza.